Elk land heeft zijn eigen cultuur. En die cultuur is opgebouwd door middel van tradities. Nu is het zo dat er ook heel veel gewoonten zijn. Gewoonten kun je veranderen. Tradities moet je houden. Ga niet tradities en gewoonten door elkaar heen halen. Want dan krijg je onrust. People who are mentally wounded, disabled. That are the groups who are suppressed by the normal people because I am great, I am big brother. Hey, oh, Erika Agamba. Nti eddagala lyaffe enzi enjaba yene ey'obutonde eyaffe ey'ekinnansi yandibadde eyamba abantu abateesobola, abagudde eddalu, abafunye ebiwundu, abalwadde, wadde mu mutima ne mu mwoyo. Bwekyandibadde era neyeebaza nnyo senga Kezia kulannama nti ekyo akirabyeko naye n'amaaso ge akikola. And the greatest, what she has reached, the biggest step, is that she, the witchcraft, give a limit not to harm other human beings, not to abduct, not to kidnap, not to kill. Stop this. Era badde musanyufu nnyo olwa ekyo senga Kezia kulannama kyakola. Eri abo abakozesa eddogo okulumya bannaabwe era ne amaanyi g'ataddemu okulwanyisa ki okulwanyisa abantu abo abadde musanyufu nnyo sooka ombuulire singa Kezia kulannama gwe bizibu ki byolaba obadde pulezidenti jenu okumalayo kabanga katono naye bizibu ki ebirala byolabye mu nzijanjaba eyaffe ey'obutonde wano mu Uganda kimenyewo tekabadde kabanga katono okubeera pulezidenti w'abantu era nze neebaza nnyo pulezidenti Museveni abantu tebafugika era teri kintu kizibu olaba omuntu alemererwa ku handolinga bantu be mu maka bantu bataano amakane gamulema naye n'agamba nti pulezidenti oyo ndi kulannama bimulemye pulezidenti Museveni alemereddwa okutereza eggwanga abantu balabye mu ki mu bbanga lino abantu si bangu abantu bafugika naye nze namaze okufuna obukodyo obukuuma abantu okuba abakkakkamu abantu bazibu nnyo okusanga ekisolo kye bayita omuntu osanga ekisolo accepteert een wereldvoedsel als een religie, indien er geen menselijke offeringen meer plaatsvinden.